Wachimubona wana kutakari amenda Pulezidenti Museveni yafuga. Kakati ono mukyala atizibwe ku kibanja kye. Ngakosisa yagamba nga Pulezidenti bwe yalagira. Tewaba n'omu n'omu agubwa ku kibanja kye ky'olw'okuba ettaka lya kanisa. Kanisa gwe obe Church of Uganda obe Catholic Church kume ebyapa byo bikume mu box yo oba mu first layer church bibeera omwo bivudira omwo kasita kubeerako ow'ekyapa tajja kukwatibwako etteeka bwe ligambye ate mulindire etteeka eddala erijja okubawa ebyapa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.